Salam TV programu mukeze amachya amalungi agolunaku lwalero 11 dakika ezise kusaawa 2 katandikirawo ensonga mu nsonga y'olunaku lwalero mirimu kirabikanga ebintu bizibuwadde bikalubyemuko otunulira embeera yinza okuba gikalubye kane mu kibira ebintu birungi si birungi lwalero nasitudde nkuba kyeyo ne mujja mu ggwanga lya Saudi mbadde ntera nnyondo zokubeerako na abasama ne bava mu nsi endala ggwanga lya Saudi tumanyiyo bakyala kusinga bakubayo ebyeyo naye n'abasajja muneegye bali bajja tubuulira emirimu gye bakolayo bitambula bitya okutwaliza awamu embeera wakati mu covid n'emirimu gyabwe ng'emirimu ebizibu bye tuwulira ddala bye bakaaba abaliyo bano be bababeeramu bizibu ki ebyo biri bitya byonna tugenda bitegeera ndine Haji Ali Jagwe bwe tuli mukwano gwaffe olunaku olwalero okuva mu ggwanga lye Saudi Arabia bwe tugenda okubeera nkwaniriza Haji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Webale kunyanirizaako ku Salam TV. Amina sebo. Nange nsanyusa okusinkana muganda wange. Nsabokirize na Uganda omwe fesiyo akutegeero mubuzeeko omubulire Jehova. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya nze Alhaji Jagwe Juma nga mpangalira Saudi Arabia. Je mpangalira je nkolera emirimu gyange je nzirukanyiza emirimu gyange. Okay. Na Uganda yandyebuziza nti gwatali mu Saudi mirimu ki gyokoleeyo? Saudi Arabia nzirukanyiza emirimu gya driving. Ndi driver. Oli mu transportation. Yes sebo. Uvuga zikabu ezo. Zibasi. Sevuga basi. Mvuga motoka za waka. Olina nina family mwenatuula gyovuga gyenvuga n'ogitwala egindi gitwala egindi gy'emirimu egyo gyenkwasaganya gitambula gitya sofa okutwaliza awamu emirimu egyo? Alhamdulillah kyebaliza Allah emirimu tegitambudde bubi kuva we nagitandika kuva we nagiyingiramu myaka ng'emeka? Myaka 5. Ngoli ku kyeyo kikuba? Ndi ku kyeyo. Pulire bagaba contract ya myaka 2 gwo kikola otyo okuzza obujja? Nze nziza obujja buli luvannyuma myaka 2. N'ongiza obujja? N'engiza obujja. N'okomawo kono omulamu kolidde? N'empumulamu n'enzirayo n'empumulamu. Ndi supposed okukola mwaka kuva namalako contract eyasooka. Ndi supposed okukola mwaka. Naye ku lwange ku ngeri y'enfuna gyetambulamu ne waka we wali so nyongeramu nengamba kanchi kole myaka 2. Okay. Kati n'ogumu guno ogweyongeramu ogwa covid. Yes sir. Okay. Emirimu gino tegyawukana nnyo n'egyabalala abaana b'obuwala. Bwe tutunula Saudi kivene Uganda era ekiri mu kifaananyi ky'Abannayuganda bagamba ekiri eyo emirimu mbeera si nnungi mbi nnyo obasemberedde kitegeeza oyinza n'okuba wooli gwe famire gy'ovuga ng'ate erimu omwana munda mu kiyumba kati gwolo tukuyitaani abawala tuyita olaba bakadaama abawala babayita bakadaama abasajja tubeera basawaaga gw'oli sawaaga omusajja abeera sawaaga dereva kuba gwe tolina mirimu mirala ate gy'okwasaganya? Okay. Sawaaga kakati ekigambo shagara oba kaddaama kiva ku ki? Kiva ku omuntu ayamba. Si kivumo. Omuntu ayamba nga bw'onoogamba nti oyo poota ampeereza omuweereza poota kiri kigambo shagara oba kaddaama. Ekigambo ekyo abamu bakyogera bubi kaddaama. Kati ekigambo kiri kaddaama. Si kaddaama ekyolusoga. Oli agamba kaddaama. Nze bulijjo mmanyi kivumo. Nedda muganda wange. Ate ekigambo ekyo kirungi nnyo. Kirungi kitya? Nga bwono ndi muweereza wano. Ndi muweereza? Ngompita kaddaama oba ani?
sawaga ate kintu kirungi dereva kati yakuyita ata mu Luwarabu oba mpita atya tekiriyo kyekiri sawaga. Emirimu gitambula gitya? Alhamdulillah emirimu ku side zombi kuba tejawukana egijo omudereva n'egyoli Kadaama naye jawukanamu akatono yes kubanga ye ayinza okubeera mu nju 24/7 okiwulira ekiseera kyonna obudde bwonna asobola okubeera mu nju ate kitali ku nze dereva nze ntambula ate nze nfuna ensobi nnyingi ate oliza atafuna omukyala nga ndaba ba Kadaama ate be basinga okufuna ebizibu n'obikaaba okusinga gwage nti ensobi ze ziriwa gwozifunirawa ye waatazifunira ensobi ensobi wenzifunira wali wantu wa mirundi kali ku kkubo wensinga okufunira ensobi nga nvuga ewokubiri kwe kutuma ekintu nga tokiwulirangako mu Luwarabu oli akikugambye mu Luwarabu tokiwuliranga nako nagamba nze kyenjagala akugambye genda ondeetere fusifusi khalas yamaze genda leta fusifusi khalas kati akuwadde sente reals akuwadde riyalo 12 oba nakuwa riyalo 10 genda olete fusifusi n'otunula mu mutwe gwo ng'ekigambo fusifusi tokiwulirangako n'ovuga okuva wano oba n'otambula okuvanga wano okwetoloola emmanju ng'ekigambo kyerabidde aŋŋambye ekigambo ki fusifusi ng'okyerabidde olw'okukwata peeni n'owandiika osobola obbiwandiika osobola obbinootinga wansi naye waliwo ebintu by'oba teweetegekedde kubanga sawaga bakuba bukuba essimu obeera eri mu njuyo ku geeti kwe kubeera enjuyo nakubira akasimu titiriti Juma genda ondeetere fusifusi nga wadde omwana sente omwana aleta sente nazikuwa jukira amaze okukubira simu obadde teweetegese ku recordinga kyakoze eki kyakugambye ate omwana atuuse awo yakugambye ayagalako IC ayagalako n'ekyokulya ekirala kati kuzataata ezagula kikutte nnyo kakiwani fusifusi okay n'omwana ayagalako ice cream kuliko n'omuntu ayagalako ka biscuit zimala oba nakugamba njagalako patatas byebiki waliwo bukri chips obw'abaana waliwo obukawa bulimu kamulali waliwo obuwomerera kati so omwana nakugamba nze njagala bukawa n'omwana omulala nakugamba njagala buwomerera kati taata akutumye fusifusi kati kugamba olwo ogenda okufuna ensobi nti gwe bakutuma butumi mu kkubo wano oyinza okufunira obuzibu obutali kwoli ali mu nju alinza okufumba oba okukoza engoyi gw'oyinza okuba ogenda ovuga kuba abali bavuga bubi Abawarabu naturally kati nga gwe wano bw'okwata omwana n'avuga akagaali saketi kubanga wano waliwo abaana n'ayabula n'ajjako emikono okiwulira ng'eggaali agivuga tekuliiko biziiza tobalabanga nga alipayo kigere n'alaza okiwulira kakati nabo bwe bali emmotoka bavuga bubi kubanga omwana agenda otandika okuvuga emmotoka myaka 8 sokoleke emyaka 8 omwana w'omuwarabu abavuga emmotoka akedde ennyo atandikira myaka 5-6 abavuga kubanga maama alina okubeera ne dereva kati bwaba tewali dereva aba alina okubeera n'omuntu avuga emmotoka ye omulenzi yenna kasita akulamu bw'ati alina okuyiga emmotoka osanga omwana nga tatuuka buleeki yadde kuraki yadde ki naye nga bamusise entebe etuuka ku ki ng'agikwatira wano akwata steering bwati n'akunukiriza obugere nga maama we atudde wali amuvuga amutwale abakyala tebabakkiriza kazi kuvuga eyo bakabata okutandika okuvuga batandika emabegako naye era babale abavuga batono balinga abayiga ekiyige kuba noziiga baali si bye baaliko olwo amateeka
nya tutambuliza obuntu bonaawo amateeka agafuga abato bano okuvuga obubi kuba ogambye nti ensobi wonzo zikolera bavuga bubi amateeka bo gabakwatadde tegaliyo oli munansi amateeka tegamukwata yaba abeera waggulu waliwo amateeka nga munansi gajja muta nga gamuta munansi asobola okukola ensobi nagikuteekako nagikyusa nedda kuggwe kyova olaba dereva yenna bamukkiriza okuba ne smartphone dereva yenna bamukkiriza okuba ne smartphone mubeera ne smartphone yes wonna wokolera ensobi oba webakolera ensobi immediately vaayo bemotoka ebifaananyi obwo bwe bujulizi obusooka byo babikkiriza yes bakikkiriza naye singa osanga oli oba nga nawe gwe kenyini gwe batomedde otidde oli ajjawo emmotoka n'agizza mu maaso n'agamba ono antomedde yavudde bwati yes bonga bwe batunula tebalaba nti ono akutomedde mu mbirizi ye nga traffic officer yes bw'ajja ng'agamba nti emmotoka ndagira ekiraga lwaki akugamba bw'atyo olulimi tolukwasaganya n'oli nabo bakimanyi n'enkola mize bayinza okuba bagimanyi okugamba gobera ne vidiyo yo vaamu gikuba ekifaananyi awo gw'owangulira naye bw'oba tokoze ekyo oli akuwangula baana bangi bakomyewo wano nga balema babatomedde baana bangi bakomyewo wano e Uganda nga balema so emirimu gye tulowooza nti mizibu nnyo Saudiya ate gy'emyangu egiyinza okwanguyira bannaffe ba Kadama naye mmwe ate baddereeva ate muli ku bugubi obwabwe ate tuli ku bugubi ate nabo balina obugubi obwabwe nga nabukutemedde buliwa kati obugubi bwaliko nga Kadama ayinza okubeera awo nga mu nju mwali mulimu abantu abasukka mu 5 ng'alimu ki alimu omu nga fulo ziringa 4 oba 3 nebwe ziba 2 ebyo gw'obimbuulira tubadde tulaba nnyo bu vidiyo tubadde tetufunanga nnyo muntu atukakasa naye kati gwe ddereeva olinaanye Kadama nkulaba nti enju eri ku geeti oli omulengera mwali munda ate ng'ovudde ku ekyo nti mulinaanye naye mmaze emyaka 5 nga nyambako abaana abo buwala okubeera nti babeera mu mbeera ennungi bano abajja bw'owulira bu vidiyo nti bakaabye kino bakaabye kiri maze emyaka 5 ng'obalwanako alhamdulillah nayiggirayo okwogera Oluwarabu ndumanyi obuzibu bwabwe alina emyaliro gy'enju ena aliko abantu bakolera tugambe famire erina abantu 4 kankugambe bwentu katandikirawo abatono maama taata n'abaana nga babiri oba basatu yes then ne kubeerako waliwo bano abajja abagenyi abo bwetusooke kale tubateeke ebbali tebaba aba buli lunaku si ba buli lunaku naye nga waliwo abakyala buli lunaku yes kino kyenkugamba nze kennyini wenkolera tebalina lunaku lwe batakyala oba lwe batakyaza abo bonna bavunaanyizibwa Kadama ono yalina okubalabirira oba kiwulira nkiraba Kadama aba akyategeka wano obutunda akuba juisi nga madamu amuyita ya habibi oba ya binti taal najja namugamba sawi hadha nga mugamba oba yoza oba fumba omuceere ogwo kiri tasobola munyonyola nti nkuba butunda bankola kino ne bwana amugamba rahdha lindako kiri kiwumuze ne bwana omuwala na bwana amugamba nti madamu lindako kammalirize awo agenda okuboggolera lutalo awo aboggole ate naturally bo bali baboggoze okiwulira bakambwe bwana amuboggolera kikyagenda okuzzaako Kadama agenda ku zivaako mulaba ozivaako kakati ajja kuba akyagenze kukola kino baba mugambye kwozo bakuteekako omuceere kangeze bamugambye ono amugamba kuteekako omuceere akaana kaveeri nga kakaaba ebuga patatas zayagala
tozirinaawo kati oba mugambe anebuga moz njagala menvu abikudde mu firiji tagalaba mwagenze wala tagalaba mwakaaba ne baba kube amuyite baba amuyite Halima nambaba ebugagawa oli amutumye kuteekako muceere ona akaba ayagala menvu oli amutumye ayagala gawa kuba onasooka aliwa kyokka abadde akamula butunda kuba onagende n'aliwa kuliko omukulu asasula kuliko abatabakaba bayinza okusambisa emigere ate n'emirimu olina gituukiriza awo gujja bagidde awo tonnasiimuula emyaliro ena tonnayera ebweru ebikola waliwo balkoni waliwo wansi fulo waliwo waggulu kubanga bo tebazimba ngaffe tebaserekayo kati kiri ekya waggulu batulamye mu budde bw'olweggulu ate n'abaana gye bavugira obugaali ebiseera ebisinga wanyirira okitegeera kati ate nga negino bagikulagidde olina okukola egy'omunda mu nju kulumako n'ebweru mirimu nga mingi basobola abaana ba wano e Uganda alhamdulillah abaana basobola abaana abannayuganda kyembeebazaako bakozi gwobajulira nze mbajulira abaana abannayuganda bakozi bakozi ate nabo babaagala nnyo omanyi nti Saudi ayagala nnyo omwana omunnayuganda lwaki emwagala nnyo omwana omunnayuganda mukozi lwakuba kyalinamu kimu kulembeggerera tulisiro yes naye nga mukozi omwana omunnayuganda mukozi akola n'ateganya naye osanga omwana omufiripini nga yeeganya naye nga ate alina speed kwegamba bibiri bino byanjawulo munnayuganda mukozi nnyo naye alisiro akolera ebibye ku peesi ye omufiripino munafu nnyo naye atakola speed omuntu akola speed bw'aba asiimuulanga wano asiimula wamu n'alekawo n'agenda abuuka awo n'avaawo kati gwamulabye wano mu ddakiika bbiri ogenda musanga ali walala noloza akoze nnyo speed abuukamu nga bwe twalimanga edda otema eno n'obikka webale nnyo Uganda bweri omunnayuganda ye afuba okulaba nti wanyiridde kano n'akajjawo n'akazza wano ne kano n'akajjawo n'akazza wali tukolanga abali eka kwegamba tebasobola kukiyiga n'agamba nti bano beetaagamu ka speedi akasusse nga ndabawo abaana abava n'omulaba nga n'okukwata obukwasa ekyokulya okitwala ku mumwa kimutwalire seconds nga 2 ng'ayambusa omukono guno kati anaabikola atya ebyo anti awo obuzibu bugenda okujjira emirimu gitabuke ono baba ayite ono ayite gino gyakutunuulidde dda gino gikulinze kakati omwana oluvaawo ng'agamba emirimu mingi olwokuba obukozi bw'obwo obunafu bwe muli gifuuka emirimu obungi gyetuuma gimuzitoowerera gwe batumye fusifusi wamaze n'ogifuna fusifusi kiba ki fusifusi mugaati oba watermelon nedda fusifusi olaba nga ekiryo omanye ebiryo bino ebiva mu nsujju bubeeranga obulyo bubeeranga kagambe wakati w'entungo n'ebiryo ng'ekiryo bw'okiraba bwe kifaanana ne buli bwe bufaanana bwo buliko akeeru n'akabulaaka kubanga binyeebwa kalinganga nga bwolaba ekiryo naye olina kaluma n'okajjamu kali ak'omunda koolya tosobola kanyiga bwoti nekaatika olina kaluma bulumi naye omuwala tomuwawula nakantu ako tebaawukana ku bintu bibiri entende n'aka kantu tebaawukana negaawa ate munnayuganda mpozi ku ttooke awo bojja mufuna programu mukeze nsonga mu nsonga olidde tanokakutuma n'agamba okasuse otya keka fusifusi naye agenza abiiga tuli ffenna oli kusala mu TV otimba olw'emirembe tutunuulidde
Bannayuganda enkola gye bakolamu emirimu tutunuulidde emirimu waliwo abatolotoma ebweru ono akuwa ekifaananyi ekyabankuba kyeyo bakadaama bw'obadde owulira obuwulizi naye nga abeera nabo kuba naye mudereeva emirimu gya gavumenti yayinza okusisinkana ensobi ennyingi okusinga munaffe ono wabweru n'emiryango. Tugenda kudda twongere okugaziwamu tulabe bayambiddwa batya bongabo bemanya basisinkanako ddi era bamanyagana ddi nti wano munnayuganda waali nawali waali ekitebe ng'ekitebe bakikozesa batya bagye tuyita embase awo katukomewo erinnya Nzaagi Kasujja Ibrahim Ali. Good morning. Kyali ku Salamu TV Timbo Lwemirembe 24 zibula yakola essaawa 3 ate tujja kuba tukuta bannayuganda bangi nnyo naddala abaana b'obuwala oluusi batera okutolotoma vidiyo tubulaba enneeyisa yeebeera etya era munnayuganda yandyeyisizza atya ndina enkuba kyeyo naye nga ye mudereeva ena famire gye yakwata nti ino famire agivugidde emyaka 5 obuwangaazi obwo bubeerawo butya ng'ate abamu bamala mu famire oba awantu emyezi 3-5 munange n'ewiiki muntu asobola okutuukayo mu wiiki emu n'aganze wano saagalawo neyekyusa embeera eno Haji Ajuma Jagwe njagala tugitunulemuko. Waliwo abasuulawo emirimu waliwo betuwulira nti bamutisse biganye ntuula nti empisa si nnungi mbi eno abavaayo bafuna ku training entonotono ng'ababa training si Bawarabu bwangu ki bukalu buki mwe bwe musanga eyo nga mwakafuna emirimu gino kuba kati gwe wabufuna suubira nti wava eno ng'omanye Oluwarabu n'ogenda nga bogenze mbogera Luwarabu n'omwana omuwala ono agenze okufumba nga eno avudde ku matooke oba mukyere ng'agenze kufumba birala musanga kyawo makati nga mwakafuna emirimu gino. Obuzibu bwetusinga okubusangira ku njogera ku lulimi lwe businga obuzibu era kyekisinze okulemesa abaana Abannayuganda kyekisinze Luwarabu ate ye Omuwarabu tagenda kuyiga lulimi lwo talina kyalwegombako haramu ye talina kyayagala ku lulimi lwa alwana gwoyiga olulwe era alwana okulaba nti oyiga luli osanga Bawarabu batono osanga Bawarabu batono aboogera Oluzungu batono nnyo ate ng'olaba n'abatikkaye n'abaana kampani zitikka abaana bangi nga olaba nga gwe bw'osobola okukwata peeni n'owandiika ng'okwasizza mukono gwa kkono n'owandiika erinnya lyo oba n'owandiika gw'oyinza okugezaako naye waliwo omwana gwe batwala nga n'erinnya tasobodde wandiika nga mubisi nga tasobola dde wandiika bamujje wano nga ewaabwe mubisi ate bamututte mu nsenda mu lulimi oluzibu kati ng'alina okulwana ebintu bibiri alina okwerwanako alabe nti Oluzungu oli lwayogera alutegeera oba kitegeera ate alwana okulaba nti ayiga luli olwabwe obudde tebabumala mu luno kati kyekigenda okuddako kwetamwa omukozi yeetamwa ate neakukozesa yennyini bw'alaba nga byakugamba tobitegeera naye akwetamwa akugamba kino okola kirala oba kitegeera alaba nga olulimi Oluzungu lumukaluubiriza okwogera ng'Omuwarabu okiwulira nga bimukaluubirizayo alaba agatta bigatte lwakuba waliwo abamu ababeera hape ng'awulira ayogedde ku Luzungu naye waliwo gojja okusanga nga mukadde talumanyi teyafuna mukisa talumanyi ate neyokulala nga alaba bimutawaanya kati oyo akutamwa n'ebyokola byennyini yabitamwa kuba teri action nga zabaki nga zabano babannaffe bakasiru yes bagezaako okugezaako okukozesa sayini naye ate si nnyo obubonero si nnyo oli n'ageza bugana si nnyo ng'ate omuntu ng'akugambye kyategeera
nakugamba nadhafa hadha nagamba shubak nadhafa hadha shubak longoseza endabirwamu okiwulira ayinza okujja nadhafa hadha shubak longoseza endabirwamu natambula yes nasongawo nalaza n'agenda kakati agenda okudda nga gwe kateni wazijjeeko oba kitegedde akomyewo kateni wakoze eki wazijjeeko ate si kye yakugambye gwe walowoozezza oba akugambye jjako kateni kati akugambye shubaka kiki n'osooka otuula oba ategeeza ki bwakugamba ekigambo osooka kutuula oba agamba ki oyinza obutatuula n'otambulamu okuvaano okudda wali n'okomawo nga kiganye engalabi tekipiikinga n'okomawo ng'ate ye yagenze tojja kuddayo mubuuza oyinza naye nga yagenze ayinza okuba afulumyemu alagidde bulagizi oba yazze wali ku ssimu ye omanyi abakyala bo si bakola omukyala weeri si wakukola omulimu gwe kuzaala abeera atya mbuuliraako omukyala bw'abawarabu si wakola abawarabu ayina omulimu gwe gwakuzaala omukyala omulimu omulala gwakulaba baana be bali batya kyekyoka kulaba gwokoze eki alambula bulambuzi gwokoze eki obulamu bwe tv na simu yes ajja nagamba ladha sawi hadha nadhafa hina lesh hina wasakh nogamba byonna byonna ayogedde lulimi nga naye tasiriseemu naki nakamu kati byayogedde n'otandika okusirikira nogenda opikingamu kamu kumakyewaffe katusooka kukola kino kamu olaba obuzibu bwe bayina mbulaba kakati wosangira nga kampani zitisa omwana tebasoose namusomesaako mu Luwarabu ekyo nze kyenkubiriza kampani soko kikubiriza ekyandivudde e Uganda nga batwala abaana okuba ebyeyo naddala mu nsinga ezo kyandibadde ki kyalibadde kusooka kubasomesa lulimi era nze naligambye kubanga abaana abasinga wano abantu abasinga mulimu bwe gibajje kubuze wano alhamdulillah abantu bagenda mu Bawarabu ne bakola byali yes emirimu gye giri mu Bawarabu naye abantu gondi balitaddewo curriculum ey'Oluwarabu yes omwana nava mu pittu ng'abugomezebwako Oluwarabu atisite bw'atuuka mu senior 4 nebigaana ng'alina kyayinamu kale twogere ku baana abakyali abagenda okutambula abakuzeemu nti yes nze ndiredde okutambula fune eddalasa ekyo kyalibadde kirungi nnyo bagende ng'eyo mizikiti mu ddalasa basome va ku mizikiti ne wali eri wennyini training centers ne baba training nti kino bakiyita bwe bati kino bakyogera bwe bati bw'owulira kino aba ategeeza kino abali ku routing eno osanga nabo olulimi tebalumanyi nga lubatawa ekyo kituufu 100%. Kampani ziri wano. Ziri kurutinga. Yes. Atwala butwazi bakozi kola. Webale nnyo. Baba amuno omwe ayogera nono kuba communicating na yeri. Webale. Ate bali office ku office. Oba company to office. Kubanga bwe kitero kola. Kiba kitya. Company. Yes. Office. Yes. Ngeweri. Naliko naye yitasobola ku training ayo mwana nti kino bakiyita kino ne kino. Osanga offices zimunazimu ezikola ekyo ate eri era banawo bakuwa bwikipapula obanga asoma ebipande webale nnyo otuula wali n'ogamba no fusifusi no kino bakuwa buyi kipapula kubanze nina groups zentrainingiramu abaana olulimi eza whatsapp kwe muli eri Saudi abaana abali e Saudi yes ben training olulimi nga training abali Jordan kuba nina WhatsApp from Jordan nina Dubai nina Saudi Arabia nina ne Oman oba training lulimi kusobola kuwuliziganya na era omwana yenna bwambuuza nti omuwala bwambuzizza kino naye ategeeza ki kati omwana sometimes ayinza okukyatula obubi tifusufuso kati atawonze mmanya ego kitegeera yes
so bakwebuuzaako oli bwe bamutuma waziyiso etya zino ez'abaana abato patatas owange nti jagwe ono antumye patatas byebiki oba n'agamba baŋŋambye nnoonye lezhar ateera patatas kati ate zezo ezikaawa ezikamulali kati olaba omuwarabu wakutuma patatas n'oleeta ebirimu kamulali obwana ne bukaaba si emigere bakuba la haula wala quwata omuwarabu akuba wangi akuba bulijjo tubiwulira buwulizi omuwarabu akuba nga talina gwe yeebuuzizaako ng'anyiize naawe yali akubyeko kyekirungi kyennina nti nze alhamdulillah we natuuka ku muntu ng'amanyi oluwarabu dokita wasanga doktor nga oluzungu alumanyi ate n'oluwarabu kati ate nekijja nti yakola mu magye ajjanjaba abasirikale bamagye kati so ebintu ebisinga nga ntwala neŋŋenda naye nakugamba nkwatirako kino bakita kati neŋŋenda nga nfeedinga mu society kati ate bali bootuusemu nga boogera luki luwarabu lwokka ate yo naayogera ku luzungu kati weyanzijaawo nantwala ku street oba kiwulira ku street alina petrol station mafuta alina amafuta nantwala ku street nangamba beeraawo nembeerawokko ku mafuta ge anti bwogabira ku street yes bwembeera ku mafuta bwenkomawo bwempakinga olweggulo nengenda ku mafuta oba emisana kale wemberera nga ndi free na gundi ng'agenda wali yakuwayo ku opportunity akalala gwegenda wali ku mafuta oluusi bwembanjagadde nenjoza motoka nenfunayo ejjamba gwekanaabe yes nofuka kanaabe nendala nakubira essimu madamu nakubira essimu jatugende novuga nodduka noyambala noyeyisaako n'omutwala so bwe bwangu bwe nafunamu awo nti mbadde ku street kwe kuyiga oluwarabu kwe kuyiga embeera zaabwe empisa zaabwe kati nze mmanyi wawe nyina omunyiriza newe sirina omanyiwo yes omuwarabu yenna anyiiga mangu ate atereera mangu kikyokola ekiyinza omujjako awo amangu ate n'omuzza mangu ekiyinza omujjako amangu tugeze kankugereze nga nze dereva oyinza okuba ovuga nakugamba yamin weta ku ddyo okiwulira nga gwe wabadde oli ku kono oba oli ku kono yelayini mwoli kati olina okubala layini esooka olabale eyokubiri obale eyokusatu kuba ziri enguudo ngazi yes layini zibanya ezisinga zirinnya ng'ate emmotoka zidduka kati obale neno ogenda okutuukawo nga oyiseewo wakugambye nti wetulina okuwetera awo anyiize yahe ana gulli yamin wena anta nom webase okiwulira webase ng'ate ovuga tuyinza kuba nti webase yahe oyinza okuwebaka ku steering kakati kyolina okukola kunoonya ate utan nodda atajja kugamba yahe benzim ago mafuta govuga buli lwayitawo olaga oyonoona amafuta nago gabaluma taba mukopi si bukopi naye akuteekamu kiri bwe nkugamba nti wano weewo kati bwe nkugambidde nti bavuga bubi bo bakimanyira nti bw'otuukawo wetero wetabuwesi webale teri bino nino temufeeno nga mupulaninze tomubuuzaako gy'olaga osobola okumubuuza nti musimbula n'omubuuza madamu tulagawa okuba ekisumuluzo maama tugendawa tulagawa nakugamba gwevuga nadda ku simu ye owulira nadda ku simu ye ali ku simu ye ovuga najjukira nagamba oba ayogera na sister we ayogera nani ayogera nani ku simu ku whatsapp nakugamba tugenda mu kibuga bwekiti oba tugenda mu town okiwulira
n'ovuga ne mutuuka mu town nakugamba parkinga no parkinga nasigala ku ssimu nabeerako nakugamba vuga tugenda wa sister olwo ne muvuga nomanya nti wa sister mpita wano na wano yes ogenda oyigayo kubanga era ekisingo tuyamba eri location kyovola awakugamba beera ne smartphone ne internet kubanga gwe wootuuka ng'osindikira munno ka location ng'omanya nti okay ali ono gwensindikidde location tagenda gikola ki giddamu oba kumbuuza nti yaki kati olunze mupya olwo naakatuukayo ndi mupya kati olwo nkulaga omuntu gundi eno gifuna otya okumanyayo yes nkulaze nti kati singa manya nti ali nina kusindika location bwe nkusindikiranga location manya nti kati awo wendi nina okulaba nti njigawo kati lwe bantu makubanga y'omuwalabu akuleetawo leero oba naakutwala ewa maama we naasulayo gwe naakugamba vuga emmotoka oddeyo wavuddewa okitegedde olina okubanga obwongo bukola kati olina okumanya location y'awaka ne gy'olaze enkulu y'awaka kutegeera waka ne gy'olaze yes gana amakubo ogenda obiyiga mpola ebibasoomooza ebyo byonna biwulidde gwe omusajja mudereeva omu erinnya babayita sawaaga ne kadama mulina ebibasoomozezaawo abaffe temulinayo kalungi ke musiima ku muwarabu ng'eno babasiiga ttoomi lyerere alhamdulillah abawalabu bagabi omuwalabu mugabi singa akusiima wabawo n'obutakusiima yes nga nzira gye nava anti era bwagenda kudda gy'ova olina kutambula ng'odda mabega oba otambula kudda mu maaso agenda kukyapa ngenda maaso yes kakati bw'aba takusiimye haddala Allah bw'aba ageze naye bw'aba akusiimye alhamdulillah ng'oyisa emikono mu maaso oba okitegeera akusiima atya kati kangeze oyinza okuva eno nga tolina yadde smartphone tolina simu ogenze nakatookiyo kapeesayo omuwalabu n'akugamba kuba nze nange nze kenyini nagenda n'essimu essimu ya wano nga China netuuka eri yakola ennaku 2 n'ezikira ng'ekola nnyo ebugumu simanyi kiki naye n'ezikira whether eri yagaana okufiitinga mu ssimu n'ezikira era kye yakola nga ngamba kwata essimu ng'akuwa essimu ngampa essimu kubanga amanyi ebintu bibiri byeyeetagisa essimu eyo kunkubira ekyokubiri kumanya location wawenzira nakukuba bifaananyi kyonna ekiba kiriwo kyekikwasa essimu n'agikuwa era ng'amanyi nti ne bwanooba obuze ojja kukuba kubanga tumula emubula yes ku myaka 5 oba okyalifala ku myaka 5 mba sikyabula naye ng'otandika oba obula bangi babula ekyo teri alikulimba nti nze sibula teri nogamba nti nze nkozesa kapeesa yange mukama wange yanzija wano nantwala egiini n'amala naŋŋamba ddayo wezzeeyo ewaka haramu teri akugamba nti nazzeeyo nendabawo kubanga street zonna zikola ki ate ekkubo lyewayiseemu waliwo gaapu eryawule amakubo gaapu nene ya motoka namba oba 2 ekyo kibeera wakati mukubo kya motoka 2 nga zipaakinzemu bwe ziti kati bw'oba ovuga sometimes wabeerawo eba ebiseminti oba nga mulimu obuti bumuli oba ebinazi entende oyinza okuvuga nga tolabye emmotoka yeeno eyisa ekuyitako ng'olabye za mu kkubo ly'olimu lyokka ng'ezeeno tozirabye oba kitegeera kyentegeeza jjukira tolabye maduuka g'eri street y'eri efaanana etya oba olabye yeeno yokka olaba eno wano wakati olaba binazi zokka kati okugamba nti nategedde we navudde kiba kizibu twagala kumaliriza abaana ab'obuwala nga ndaba be basinza okukukuluma ennyo nti embeera eri eyo si nnungi
mukoze mutya mwina kye mukozeewo era buzibu ki obuzibu bujjawo embeera gye tukozeewo yes okusinga twalikubiriza gavumenti ate n'abantu abali ku embase yes embase kino munansonyiwa okukyogera naye abali ku embase abakikulira batuggalira abali ku embase abakulira baggalawo kuba nze oyo musajja gwe nkugambye mukama wange nina mukwano gwange mulamuzi yaŋŋamba nti omanyi kuba namubuuza kuba nyamba nnyo abaana ababuwala abali mu mbeera eyo betuulira sima polisi sima yamusanze ku street bamukanyiza okuva kalina simanya biki simaba bituufu ebimu bituufu oli anyiga nakanyuga ebimu bituufu nkugamba ebimu bituufu ebimu sibi nze omwana ayogera bwogezi nemmanyi ono kati wanaalimba wanaamutuufu era ogenda okubuuza omuwalabu ng'akulaga nti yes wano kituufu wano yalimbye oba okitegeera ate kasita omuwalabu akumanya nti omuwayiriza ng'anyiiga akuttamwa era akukyawa ayinza n'okukutikkirawo eyo neetokota embasi eno waliwo ekigambo bakiyita dabuliya ekyo kigambo kiva mu dawuliya dabuliya ebanga patro dawuliya ye patro 99 ya Saudi Arabia oba kitegeera kati embasi yonna erina okubeera ne dabuliya eyambako omwana olukuba essimu nti nze Hasfa ndi mu kitundu bwekiti ne bwekiti ate dabuliya si ye munona eya poliisi yeeri ebintu bino birina kutambulira mu mitendera omwana n'atagenda ku poliisi n'agenda mu dabuliya ya embase n'emupiikinga n'atagenda ku poliisi oba kitegedde batuulira beetute ku poliisi yeesudde ku poliisi so dabuliya yeeyina omunona waali ng'akubye naga nfunye obuzibu mukama nga nsudde ku street bweti ne bweti embase tekikoze kati awo we tulina okubeerera ne call center kwembase kati call center eyo ng'erina okuconnectinga nti omwana akubye ali wali Jidda kati ate ali Jidda nga dabuliya eri Jidda tejagenda Damam kati awo walina okubeerawo nti Damam tuyinayo dabuliya Jidda tuyinayo Riyadh Bisha Abaha okiwulira ng'eyo yonna waliyo nga bakuba bukubi naye omwana n'agamba nti omwana akubye direct call center kati awo ne bakonectinga oliwa nti ndi Riyadh nze ndi Damam oba nze ndi eno Hairo wansi ewasemba ndi eno Hairo mu kyalo era abantu abo babonaabona nnyo abali Hairo kubawala yes abaana abali Abaha na jirani be bakyasinza okubonaabona lwaki anti wala mayiro bimeka bw'okubala wano kabale lukungi kankugereze okay omwana kati kankugereze Bisha wensinga okuwangaala kubanga Bisha from Bisha flight okuva Bisha okugenda Jidda is 1 hour and a half ya flight yes tufudde flight 1 hour and a half kati balamu basi wenebeddukirawo ogenda kuddukirawo esanga mukaga ku musanvu yes kakati omuntu nga bamusudde ku kkubo akubye kati kitegeeze eno dabira sima dabuliya tejja munona kubanga bw'eneebanga eri mu kifo kimu tejja munona okay so bw'enaabanga naye eri nga waliyo ze twayise nga branch oba kitegeera abasobola okuyambibwa kubanga bw'anaakuba nti okay oliwa nti kangeze ne bwabeera Bisha nga dabuliya eri Bisha kati ng'ate omwana afunye obuzibu ali Abaha kubanga ovugirawo 3 hours yes asobola okuvuga 3 hours n'atuukayo nga tugenda okusibulira ddala bu seconds nga bwobwo mukozeewo ki gwe nga Munnayuganda mulaba waliwo ekijja waliwo enkyukakyuka ejja oba mubiveeko buli omu abeere ku bibi enkyukakyuka sinagirabawo tonagirabawo sinagirabawo enkyukakyuka okulaba nti omwana ayambibwa
sinnagirabawo. So bakyakaaba ate nga bakyabongera ng'ate bakyabongera batikko basindika. Enkyukakyuka sinnagiraba. Kye tulina okukola kyeki nti nga abakubi b'ekyeyo ne tufuna ekitongole mwe twegattira nga mutuuse eri. Yes, kubanga osobola okubala ebbanga ng'ovudde ku bana abaana abaatoloka kubanga tulina abatolosi nga ye yatoloka mu nju ng'ovudde ku abo kubanga bo basisinkana naye teri mwana Munnayuganda asisinkana na munne. Tetweraba okujjako abalenzi ffe tumanyi okwekubira amasimu oli wandi wano novuga kubanga naffe tebatukkiriza kumala gavuga emmotoka ya mukama wo ojja kubba nzibe ate egyo gy'emisango gy'ojja okugwamu okiwulira. Kakati awo we tulina obuzibu nti singa naffe tulina we tumiitingira ne tumanya nti okke kino na kino tukyogeddeko kino na kino embeera yaffe n'ekyuka. Kyekizibu ne bwegamba offices singa ne offices zino ziziyita abaana ne zigamba nti abaana bonna mubaleete mugjeeko wano awo n'omukozesa tagenda kubonyaabonya mwana. Lwaki? Kubanga amanyi bagenda kumuloopa. Naye kitaliiwo. Tekiriiwo. Ali mu nju aliyo ku lulwe. Naawe ejja gwavuga ovuga ku lulwe. Balinga be Dubai nti balina Bainia Square basinkana ne banywa kakyali. Mwe temwesanga. Tetwesanga. Bwalumu. Nsaba osibule Munnayuganda awo badde akulaba ne bonna abali ku Facebook streaming live Saudi badde bakuliko bakulaba. Grupu zonna bali Jordan Katane walala basibule tuve. Nga sinnasiibula nsooka okukubiriza abaana ab'obuwala bonna abali mu houses bonna abakozi mbakubiriza mwenna teri agenda kulinnya nnyonyi nga tomaze kufuna mpiso ya COVID ate erimu emirundi ebiri olina ogikuba n'omala emyezi ebiri so gwamazeeko contract tolinda kutuuka kumalako contract saba mukamawo bakuba empiso ng'obudde bukyali kubanga kiri ekiwugwe nga omazeeko toyagala kumala yadde olunaku oba oyagala olinnyo okole ki otambule. So bw'oba tosobodde kwogera na mukamaawo nga tosobola kwogera naye luwalabu bambi osobola okujja gyendi n'enjogera naye n'osobola okulaba nti bakukozesa COVID oyo ne bakuba empiso then n'otambula nga obudde bukyali n'olema kulwawo. So mpozi ngambawo enamba ku WhatsApp. Enamba yange ya WhatsApp ojja kugenda ku WhatsApp 0791 53 10 14 ye namba ya WhatsApp. Ekirala oyinza okubeera nti gwe kennyini ng'omuntu ali eno oyina muntu ayinamu obuzibu. Yes, oyinza okuncontactinga ku namba yange ya wano e Uganda yadde nga ngenda kuddayo naye osobola okunfuna ku 0753 44 69 49. Amina. Tuyenza sebo tuyanze. Alhamdulillah. So abagenda okuba ebyeyo bagenda nti mwegeme COVID gyali mungi nnyo eyo abatawanya naye. Okay, mwete yabayisa bubinyi. Naye ngera yaliyo era yatuyisaamu naye nga alhamdulillah fete yatukosa nga nze teyankosa neba neighbors yabakosa kubanga hijja onabozeeyo oba gwonaabo kyali hijja ngenda kuba nkyali eno ojja kuba kyali Bannayuganda teri agenda omukisa gwaganye wabale nnyo abalire ddala awe tubadde n'omusaudi ono ali mu ka holiday ka naku ngaziizo mwezi naye kibi nnyo hijja tetugenda Bannayuganda Saudi kyekiri eyo. Bannayuganda abali abakola emirimu akubuulidde oyinza okwekwatamu ensobi wali noga nti ndi siro nnyo ne wano mu Uganda mbalaba ntera nnyo byogera nti otambula nga atalina gy'olaga tosalawo beera fasta yangu yako ne bwe tuba tukola gino mirimu gye tulimu tatata buli lwobeera siro ekyo kibi nnyo tosooba oyinza okwekanga nga towangudde kubanga ekkovu litwala obudde bungi okutuuka gye liraga. Erinnya Kasujja Ibrahim ali nkubaza nti obale nnyo bali ddala okutambula naffe yongero tugoberera bingi tukyali nabyo. Kawaya Shafiki abaddewo ku lwa kamera okutambula obulungi ane mugana nge Akiramule Junior Control Room n'abalala okulanga tutambuza programu eno nkwagaliza byonjagaliza akumala 10 mpeera mwe n'abali mu byeyo
bagaliza birungi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuyanze. Tubale kujja. Amina. Pera bulungi weraba.